Wabukeredde nkya ya leero nga poliisi n'amagye basimbye dda amakanda ku muzikiti gwa Old Kampala. Wano teri muntu abadde akkirizibwa kuyingira nga tayaziddwa nga kw'ossa n'emmotoka. Wezisuse ku ssaawa 6 n'ekitundu enyiri ne zeeyongera olw'abantu ababadde beeyuna okusala Juma. Waisembale Juma n'etandika era mufti wa Uganda Sheikh Shaban Mubajje ajeetabyemu. Ziyad Lubanga akulya Sharia ku Uganda Muslim Supreme Council mu kubulira kwe avumidde obunanfusi mu basiraamu. Bagwa mu kitaba eky'obunanfusi. Bagwa mu kitaba eky'okumala gatwala buli mawulire. Kubanga bagawulidde, kubanga bagasomye, kubanga gundi yagalese. Oluvannyuma ng'okusala kukomekerezeddwa, Abdu Kiyimba wano wasitukidde okulaga obutali bumativu eri obukulembeze bwa Sheikh Ramadan Mubajje. Ono tebamulinze nakumalayo bigambo era awo akanyolagano ne katandika. Kiyimba abasiraamu abatawomeddwa byabadde agamba Mubajje bamuwaze waze okutuuka ebweru w'omuzikiti gwa Old Kampala mpaka ku kabanga lya poliisi ebadde ebweru. Kuno kubaddeko ne poliisi yeetegereza nti ebadde mutasa ku bantu. They are illiterate, Atiba mafia. That is how they live. That is what we expected from him. Kiyimba is a mafia. Abamu ku basiraamu abeetabye mu Juma ya leero baliko bye baagadde okumanya. Mufti tukusaba, vaayo otunnyonnyole. Masjidi yaffe tuyimiriddewa n'ebintu yaffe busambi yimiriddewa. So tulekera ebintu byobuzaabuzanga abantu. Olesa abasirikale, tuze kusala imagine n'ogaba omuntu fulumo nga nakamala sina kutwala na dhikari ngo ngamba fulumo ogende. Neti ya gasi n'omukuwa masjidi. Ebyo byali bibaddewo de mulembe guno. Neffe kye twagala kintu kiri ekyo. Nze mbabuli abasiraamu tetuliko kiri ekyo tulinze nnyondo efembayo ng'ereese okumenya omuzikiti guno lwe lutandikirawo. Okusinziira ku poliisi batadde basajja baabwe ku mizikiti gino oluvannyuma okukitegeera nti obadde okwekalakaasa okubadde okugenda okukulemberwamu ekiwayi ky'abasajja balaba nga bawakanya eky'okutunda emmaali y'abasiraamu. Bataano twabakutte mu mizikiti ya William Street, babiri eri mu Old Kampala. Kati toto zona bali musanvu. Owamaanyi oba owamaanyi gye mmanyi w'erinnya ye Haji Kiyimba. Patrick Onyango omwogezi wa poliisi mu Kampala agamba nti bano baguddwako emisango gy'okukuma omuliro mu bantu. Batandise okukola ku faili yaabwe okubaggyako statement ne okuwandika statement okuva ku bajulizi. Bali wano ku CPS Kampala. Bino byonna biva ku kiragiro kya kkooti ekyafulumanga 16 omwezi guno ekyalagira okutunda ku nnyondo ebintu by'obusiraamu omuli omuzikiti gwa Old Kampala ogwa William Street n'ebintu ebira mu bitundu by'eggwanga ebitali bimu nga bya busiraamu. Kino kyaddira omusuubuzi Justice Kabyahwa ogula ettaka ku Uganda Muslim Supreme Council mu mwaka gwa 2022 e Ssembabule kyokka ate ne lisangibwa nga lyali yagabibwako daliizi ya myaka 15.
Aba Uganda Muslim Supreme Council bali meri wa kumusasura bwati kwekwa kubile nduru mukoti eragira wa musasura bumbi 19 era singa bubalema olu wadembo kukwata no kutunda ebintu byobusilamu. Nsale sare yaweebwa abakulu ku Kampala mukadde agwako nga 2 mu December omwaka guno. Raymond Tamale, NTV Kusawemu.